osobola okutuuka wa osobola okutuuka e Makka okole emikolo egyo. Oba ng'omuntu obanga ovudde wano ogenda direct Makka nga gw'ogenda kugwa ku kisaawe eky'Ejidda, naye enniya y'omuntu avudde wano ng'agenze direct Makka alina okuleeta enniya ng'agireetera ku Red Sea. Olina okuleeta enniya ng'ogireetera ku ki? Ku Red Sea. Era nga n'endeeta y'enniya tugamba nti labbaika umra, Allahumma labbaika umra, Allahumma labbaika umra. Tuddamu Allahumma labbaika umra fayassirha li. Naam, Allahumma labbaika umra mutamatta'an biha ila al-hajj fayassirha li wa taqabbalaha minni fa in habasani habisi famahalli haythu habastani. Bwetyo bwe tuleeta ki? Enniya. Ngera hijja nga bwe tugimanyi nti erimu emiteeko giri emeka? Esatu. Mu miteeko egyo esatu tulina gye bayita ifrat, ne tubeera ne iqran, ne tubeera ne tamattu. Naye ffe ekika ekyaffe kye tugenda okukola bakiyita tamattu. Kisooka na umra, yenniya gy'oleeta oluvannyuma lw'okubeera nti tutuuse ku lunaku olw'omunaana Dhulhajji, omwezi ogw'e12 ogwa Dhulhajji, ne tubeera nga tuleeta enniya etuyingiza mu hijja, naye nga tusooka na nniya yaki? Ya umra. Ne tubeera nga tugamba nti labbaika umratan mutamatta'an biha ila al-hajji fayassirha li wa taqabbalaha minni fa in habasani habisi famahalli haythu habastani. Njiddamu labbaika umratan mutamatta'an biha ila al-hajji fayassirha li wa taqabbalaha minni fa in habasani habisi famahalli haythu habastani. Amakulu labbaika umrata, Allah wange nyanukudde okukola umra, mutamatta'an biha ila al-hajji, nga ngenda kukola umra eno oluvannyuma nsumuluka okuva mu mizizo mbeerekaawo nga teri kikola ki? Teri muzizo gwonna gwendimu. Ate oluvannyuma ennaku z'omwezi nga ziweze 8 Dhulhajji mbeere nga nyingira mu mikolo egya hijja. N'olwensonga eyo nti tusooka na umra, enniya gye tuleeta oluvannyuma ennaku 8 Dhulhajji kasita zijja, ne tubeera nga tuleeta enniya yaki? Enniya eya hijja. Nekyo twagala okubeera ntwetegereza mu nsonga eyo ti omuntu yenna agenda okuleeta enniya, bino byalina okukola wammanga. Ogenda okuyingira mu nniya bw'oba olina enjala waali badde osooka n'ozisalako. Bw'obanga olina akaviiri konna k'otayagala ku mubiri kw'olina okubeera nti okaggyako before nga tonaleeta ki? Tonaleeta nniya. Kati bwe tuba tugenda okuleeta enniya, bino bitusaanidde okukola. Omuntu asaanidde okunaaba olunaaba olwa sunna. Ngera ennaaba gy'onaabamu enaabwa omuntu agenda okusaala Eid, enaabwa omuntu yenna agenda okusaala ejjuma, enaabwa omuntu yenna ayingira mu mikolo egya hijja, enaabwa omukyala abadde mu nsonga ng'atukudde n'anaaba, n'enaabwa n'omuntu ng'asumulukuse. Omukyala asumulukuse n'abeera nga akoze eki? Yalaba nti ateredde. Bw'aba nga ateredde aba alina okunaaba olunaaba olwaki? Olwa sunna. Kati bw'onaaba olunaaba olwo olwa sunna, kiba kirungi nnyo n'onaaba mu nnaaba efaanana bw'eti. Kwata ekyangwe kuba sabbuuni weekuba omubiri gwo gwonna. Bw'omala okukuuba omubiri ogwo, bw'omala okukuuba omubiri ogwo gwonna, n'obeera nga okola ki? N'obeera nga bw'omala okukuuba omubiri gwonna, n'obeera ng'ositanja, kyetwaliza okubeera nti omuntu atawaaza mu bitundu bye ebyekyama. Bw'omaliriza okubeera nti otukuza ebitundu bye ebyekyama, n'obeera ng'ofuna wuzu yaki? Wuzu y'esswala. Bw'ofuna wuzu y'esswala tugifuna tutya? Naaba ebibatu ng'oyisa mu bisekeseke, ebisekeseke bino emirundi emeka? 3. Bw'omala okuyisa mu bisekeseke emirundi 3, ng'omaze okunaaba emirundi 3, n'obeera ng'ofuna amazzi mu kibatu kyo, n'otwala mu kamwa ng'onyumunguza, era nga bw'ofeesafeesa mu nnyindo. Ekyo kikola ng'okikola mu tayimu kamu kaseera kamu, nti gw'otutteko mu kamwa
era ofisaawo agamu agagenda mu kimu nnyendo nobeera ngaokikola emirundi emeka 3 n'omalirizaawo n'onaaba feesi gyeyitira bulungi nnyo emirundi emeka 3 n'omalirizaawo n'onaaba omukono ogwa ddyo emirundi emeka 3 n'omalirizaawo n'onaaba omukono ogwa kkono emirundi emeka emirundi 3 n'omalirizaawo n'osiiga amazzi mu mutwe ng'otwala ku nkoona era nga bwozza engalo zino ebbiri zino ku buli mukono engalo eno eraza edda mu kutu munda eno ensajja n'ebeera ng'edda ku ngulu kw'okutu n'ebeera ng'ekola ki ekunaaza mu nnaaza ennungi ekyo bwe kiggwa ne tubeera nga olwo twesiba hiraani ffe abaami abakyala bambala ennyambala yaabwe enzigumivu eya shariya ne bambala nga tebawolesa bitundu byabwe bya mubiri gwabwe wabula bambala nga baggumidde era nga tebesittaza balabe nabwe kityo omwami osiba hiraani n'oyambula buli kagoye konna akakuli ku mubiri era n'obeera nga oluvannyuma lw'okubeera nti oggyeko buli kagoye konna n'obeera ng'osigazza engoye 2 hiraani ezo 2 essuuka gye bayita essuuka yeeyo ekubikka waggulu ate gye bayita enkutu yeeyo gy'osiba wansi naye olina okusiba enkutu eyo n'ebeera ng'enywera bulungi olw'ensonga nti kyakabenje nnyo okubeera nti singa hiraani eyo togisiba n'enywera bulungi singa eba nga esumulukuse n'ebeera nga ekuguddeko mu bifo ebya haramu oba ogenda okutoola omutango ogwo gwakusala mbuzi bisalire mu haramu bisalire mu bifo ebyo eby'emizizo oluvannyuma abantu b'omu makka babeere nga bali ennyama eyo n'olwensonga eyo omuntu alina okugenderera akimanyi n'ekirala entuula bw'omanya nti oyambadde engoye ezo manya nti entuula erina okubeera nti etereera si kumala gatuula kubanga munda mwonna tobaamu nakantu katya kamu ekyo nga kiwedde tutuuse Jidda tuvudde n'enniya tuzireetedde ku redisi nga bwemugiwulidde enniya labbaika allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji fayassiruha li wataqabbalaha minni fa in habasani habisi famahalli haythu habastani Allah nyanukudde okukola umra era nga ngenda kuva mu mizizo mbeerekaawo nga siina muzizo gwonna gwe nnina nga mmaliriza umra yange ate oluvannyuma lwakabanga ennaku 8 eza Dhulhajji nga zituuse nyingire mu mikolo egya hijja bw'otuuka e Makka bw'omala okuleeta enniya eyo ng'omaze ogireeta tuleeta talbiya kwe kuwerera Allah n'omukakasa ti labbaika allahumma labbaika la sharika laka labbaika inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika laka labbaika allahumma labbaika ay Allah wange nyanukudde ay Allah nyanukudde labbaika la sharika laka labbaika nyanukudde obutagattako kintu kyonna nyanukudde inna alhamda mazima amatenda amajjuvu wanni'mata n'ebyengera laka walmulku byonna bibyo n'obufuzi bwo Allah tabaraka wa ta'ala teri ayingira mu bufuzi bwo ekyo kigambo tukiddiriŋŋana buli wonna oba ofunidde akadde bino wammanga biziyizibwa ku muntu yenna amaze okuleeta enniya okubeera nti ate abikola era biviirako ne nniyayo gy'oleese okubeera nti efa oba hijjayo okubeera nti tegenda kutuukirira bw'omala okuleeta enniya mukyala mwami toddayo kukwata ku buwoowo ebyo biziyizibwa ng'omaze okuleeta enniya ekyokubiri mukyala mwami tolina kubeera nti oyogereza oba bakwogereza oba owoowa oba okubeera mu nsonga z'obufumbo ng'oleese enniya ekyokusatu tetulina kubeera tusala akaviiri konna akali ku mubiri gwaffe kakabenga kali luddawa tokkirizibwa kusala kaviiri konna kali ku mubiri gwo ekyokuna tokkirizibwa kusala njala
wadde oziruma. Ekyokutaano, tokkirizibwa kutula miti girimu haramu wadde okuyigga. Oyinza okulaba enjibwa nga wamanyira okubaakuba n'ojja okuba enjibwa negenda ofuna n'ogenda obeera ng'oyononya enniyayo. Tetuyiggira mu nniya nga tubali tukoze ki? Tuleese enniya. Kino kigenda eri abaami, ky'abaami bokka. Omwami bw'oba omaze okuleeta enniya tokkirizibwa kwambala kagoye konna akatunge, underpart n'ebirala ku vesti bwonna tokkirizibwa. Ekyokubiri, ku mwami takkirizibwa kwambala ngatto zibikka bigere. Alina kwambala open naye nga zonna era nga open, nti engatto eyo tebikka mu maaso wadde emabega. Ekyokusatu, omwami takkirizibwa kubikka ku mutwe, oyambale enkufiira, oyambale seppe, oyambale biki. Ebyo byonna bitataaganya enniya. Y'enkola y'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ng'akola hijja. Era yennyini atugamba nti khudhu anni manasikakum, hijja yemba muzikola mubeere nga muzijja ku nze, tomala gakola wabula olina okugoberera owekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Ekirala, kino kigenda eri mukyala yekka, nti omukyala naye wabanga amaze okuleeta enniya takkirizibwa kwambala gloves ku mikono gye, n'okubeera nti ayambala niqaabu n'abeera nga ayambala ka niqaabu kano kebabikka wano ku gundi ku mumwa oba kebabikka wano ku face, tekakola ki? Tekakkirizibwa nga oleese ki? Omaze okuleeta enniya. Naye omukyala waddembe okwambala stocks, okwambala engatto ezibikka, n'okwambala olugoye lwonna nga bw'aba ayagadde, ebbanga lirumala nga olugoye olwo teruyoleka bitundu bye eby'omubiri gwe, wabula nga ayambadde nga sharia bwekola ki? Bwegamba. Bwe tumaliriza ebintu ebyo byonna nga tubimaze, tuli ku labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika inna alhamda wanni'mata laka wal mulk la sharika laka. Eyo talbiya yaffe nga tuwerera Allah, tumukakasa. Kirungi nnyo okwogera ekigambo ekyo nga ne ku mutima okitaddeko. Kiba kibi nnyo okubeera nti okyogera bwogezi naye nga tukikole ki? Tokituukirize. Bwe tuvaawo tutuuse ku kisaawe Jidda, bamaze otukoonera tuyingidde mu Makka. Bwe tuyingira mu Makka, bwe tugenda ku Kaaba, tuba tulina okutandikira Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatandikira hijja. Ngera bwe yatandikira hijja bayitawo al-Hajar al-Aswad oba ennywanto. Hajar al-Aswad wano ku nsonda eno, kubanga Kaaba erina ensonda nnya, emu, bbiri, ssatu, nnya. Hajar al-Aswad ly'ejjinja eriddugavu lye bayita ennywanto. Wetutandikira omulundi nga tugenda okwetooloola. Naye omwami ng'ogenda okwetooloola oba osibye ihraami, olina okumakinga sure n'obeera nga weekakasa nti ekibegabega kino ekya kkono kibisse, ate ekya ddyo okikoze eki? Okisumuludde. Ihraami oba nga ogyambala, olina okugyambala nga ogiyisa mu mpisa ennungi. Kandeteko ku nnamba ku ihraami tubeere nga tulaga engeri gye tuyinza okubeera nti tugikolamu insha Allahu taala. Bwetuti bwe tukola ihraami eno ebeera nga tugitadde waggulu. Tuddira omukono ogwa kkono ne tugubikka nga tubali twetoolola Kaaba. Kati enju eno Kaaba, enju eno gye bayita Kaaba, bwe tuba nga tutandika omulundi nga bwebagambe ne tugutandikira ku nnywanto, oddira n'ebeera nga omukono ogwa kkono we tuba twetooloola
tudda ku mukono gwa ddyo, tetudda ku mukono gwa kkono bwe tuba nga twetoola. Ne tuddira omukono ogwa kkono ne gubeera nga gwe guliraanye ennyumba era nga tugubisse. So ng'ate ogwa ddyo tuba tugukoze ki? Tuba tugulese wakuba nti ndi mu kkanzu naye wano bimba nga mbadde nyambadde hiraami, wano mba siina kubeerawo na kantu konna ng'era omubiri gulabika nga n'omukono gulabika buki bulungi nnyo. Ne tubeera nga tutandika omulundi gwaffe nga bwe tuba tutandika tugamba nti bisimillahi allahu akbar, tulaza bulaza era ng'okozesa omukono ogwa ddyo nogamba bisimillahi allahu akbar. Olina okumanyira ddala nti oli mu layini eno ey'ennywanto oba eya hajarul aswad bw'oba nga weetoolola, tolina kubeera bbali waayo, olina kulabira ddala nti mu nsonda ntuuseemu. So nga tujja kusanga bannaffe bangi nnyo babeera mu mikolo egya hijja naye ng'omulundi gwe gutandikira ate si waatandikira. Oluusi abamu bagenda okuleeta ekigambo ekyo nga bayise nawo, abamu bagenda okuleeta enniya egundi ekigambo ekyo nti bisimillah allahu akbar ne bakireeta nga tannatuuka na ku nnywato. Kiba kirungi nnyo n'olaba kubanga ate era batuyambako nti bateekawo ebitaala ebya green ng'olina okulabira ddala nti mweyimiridde era otebedde ki? Otebedde mu nnywanto oba mu hajarul aswad ku jjinja eriki eriddugavu. N'olwensonga eyo enywegera ya mirundi ebiri. Tusobola okunywegera ennywanto eno nga tugikutteko bwe kiba tukisobodde. Bwe tuba tukisobodde Allah yatugondezaamu ng'ayisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti osobola n'okunywegerera mu bbanga n'oyogera bwogezi bisimillahi allahu akbar. Tulina okwegendereza nnyo obutakosa bannaffe kubanga ensindikagano enninnyagano bantu beerinnya naye tulina okukola ekituwa emirembe ate nga ne bannaffe tubalese nga bali miki mirembe. Katulina ensonda bbiri ku kamba eno. Bwe tuba twetoolola tumaliriza wano tugenda twogera ebigambo obanga tutendereza Allah, tukola adhikaari, tusaba Allah, tukola istighfar okumusaba okubeera nti atusonyiwe na bingi. Osobola okusoma ayati, osome surata Ikhlasi, qul ya ayyuhal kafiruna na bingi nnyo byonna nga weetoolola. Olina okubeera nti obyogera ng'era bw'osaba Allah tabaraka wa taala. Kamba tebagyetoolola mulundi gumu nga bannayuganda bwe tukimanyi, ffe tukimanyi nti omuntu amaliza hijja omulundi gumu. Kyo kituufu nti hijja Allah gye yanaalika eryeki eri farada, naye ate Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti kyalibadde kirungi nnyo omuntu waba akoze hijja waba atutte ewala ennyo emyaka 5 sinagigwako abeere nga addayo emaki Makka akole hijja olw'obulungi obuli mu Makka. Empeera z'ofuna ng'osaalidde mu masjidi eyeetoolodde Kaaba eno gye bayita haramu al-Makki, haramu eriraanye Kaaba, ofuna empeera emitwalo 10. Ate nga oba obaliddemu nti esswala z'olunaku z'oba osadde olunaku tosobola kubeera nti ofuna empeera ezikola ki? Empeera eno egundi eno ye masjidi ekola ki? Masjidi eyeetoolodde Kaaba. Kaaba eri wano nga bwe mugiraba naye yeetooloddwa omuzikiti ogwo nga bw'ogusaaliramu esswala emu ofuna emitwalo emeka? Emitwalo 10 egy'empeera. N'olwensonga eyo kyamaanyi omuntu okusaala esswala 5 asinga n'omuntu asadde omwaka omulamba ng'asaalidde mu jjama tekifunwa. N'olwensonga tulina okubeera nti tukifaako nnyo okulaba nti tufaayo okulaba nti tuddingana e Makka. Naawe obutagayaala nga gwe Allah gw'asaasidde n'otuuka e Makka n'obeera nga ddala mu butuufu ofaayo okusaala esswala ng'ozisaalira mu ki? Ozisaalira mu haramu. Naawe atuuseeyo okubeera nti osaba Allah akuzzeeyo okole kubeera mulundi gumu oddeyo omura tuwangalire ku mbeera eyo paka Allah walikola ki? Lwalitujjulula. Bwe tujja nga tusoma ebigambo ebyo wano ewali hijiri al-Ismaila, ekisenge kyali kya Ismaila kyo kimpi kiri mu waiti wano kyetoolodde okuva ku nsonda eno n'ensonda eno kijja hijiri Ismaila kiri awo. Kati ate ensonda eno eriraanye Kaaba bagiyita Rukunul Yamani, etunudde mu Yemen, mu nsi gye bayita Yemen. Yalimu nnyo kitole obusiraamu bungi, baulama bangi abamanyi bangi nnyo bawangalira mu nsi eyo. Naye wano wetutuukawo tulina ebigambo okuva ku nsonda eno okutuuka ku eno ey'ennywanto twogerawo ekigambo nti rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Ebigambo ebyo tubyogerera okuva ku mpagi eno Rukunul Yaman ne Hajarul Aswad. Rukunul Hajarul Aswad yeno empagi oba ensonda eriko ejjinja eriddugavu oba okuli ennywanto. Tubisoma ebigambo ebyo oba ng'olabye mu kifaananyi olabanga awatono
naye wayinza okutwalira obudde okusinziira ku bantu babeerera abangi n'okusinziira engeri gwe gye weesambye Kaaba walina okuba nga wawanvuwamuko n'oyogera ebigambo ebyo okuva ku nsonda eno paka wano ng'oddiŋŋana rabbana mulezi waffe atina tuwe fi dunya ku nsi hasanata bulungi wa fil akhirati ne ku nkomerero hasanata bulungi wa qina adhaba nnar era otukingiriza ebibonezo byaki ebibonezo by'omuliro. Bwetyo ne tukikola omulundi gutandikira ku nywanto oba ku hajar al aswad era oguwerera bwe gwetoolola bwe guti era ne gujja guwerera wano ogwo n'omanya nti gumu era n'oddamu n'oga bisimillahi allahu akbar n'ogenda nga weetooloola paka womalayo emirundi emeka emirundi 7 nga bw'otendereza Allah bw'omusaba okusonyiwa okuwa okusaasira byonna byonna tulina okubikola n'omugulumiza Allah tabaraka wa taala huwa malikul mulku yennannyini bufuzi arrazaqu alghaniyu omugabi ate era omugagga Allah tabaraka wa taala eriziki yonna erimuki eri mumikono gye. bwe tumalirizaawo tudda ku maqaami Ibrahim ekifo kya jjajjaffe Ibrahimu alayhi salaam we yayimiriranga Kaaba obujja. Ibrahimu alayhi salaam tukimanyi bulungi nnyo ne mutabani we Ismaila baakola omulimu munene nnyo okulaba nga bazza Kaaba obujja ne babeera nga bagizimba. oba otunuulidde ekifaananyi kino nga bw'okiraba akayumba kano ka gilaasi kali mu lugolodi ako ke bayita hijiri Ismaila ke bayita maqaami Ibrahim eno gye bayita hijiri Ismaila eyetoolodde ensonda zino ebbiri. naye kano maqaami Ibrahim waliwo ekiragira ddala nti Ibrahimu yayimirirawo ebigere bye bwe yayimirira kiraga nti waali wabisi n'alinnya ebigere ne bisobola okubeera nti birekawo akabonero biri mu kagilaasi ako mu kayumba ako. kati wetumaliriza okwetoolola Kaaba emirundi 7 tudda emabega w'akayumba kano ntusaalira akabbiri. abasobodde ayinza okusaalira okumpi naye tekisoboka kubanga abantu wano wonna baba beetooloolerawo. tudda emabbali eno nga gy'olaba abantu ne tuleka okutataaganya bannaffe abeetooloola ne tubeera nga tusaaliraako ezo bbiri. ng'era akesooka tusoma suratu al-Fatiha ne tugoberezaako suratu al-Kafiruna qul ya ayyuha al-kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. bwe tumaliriza era akesooka era akeyokubiri tusomera mu suratu al-Fatiha ya alhamdulillahi rabbil alamin. oluvannyuma ne tubeera nga tusoma سورة الإخلاص قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. wetumalirizawo kubanga nabo batugobaganya olw'abannaffe abalala baagala okubeera nti bakoleramu ekyokusaala abangi abaagala okukoleramu emikolo. buli kye tukola kyonna tukikola mu bwangu okulaba nti tuviira bannaffe enkuyanja n'enkuyanja eri wano obukadde n'obukadde obuli wano babeere nga buli omu asobola okubeera nti atuukiriza ekyo. buli kye tukola tukikola mu bwangu. oluvannyuma lw'okumaliriza ekyo yali nkola y'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama okugendako ku Zamzam n'anywako kubanga kimanyikiddwa nti ffe ng'abali mu hijja baatuwa eddembe ddene tuba okola hijja ebiseera ebisinga obungi tubeera nga tukisiiba tuba tuli kwa ibaada kulaba nti tukola ebbajja eyo ng'owekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe yagikola oba jjajjaffe Ibrahimu alaihi salaam bwe yagikola. bwe tumalirizaawo nga tunywedde ku Zamzam oba tetumunywedde tugenda eri tubeere nga tudduka Sofa ne Marwa. tugenda Sofa ne Marwa tusobole okubeera nti tukola ki tumudduka. wano sijja mukulaga bulungi nga Sofa ne Marwa naye ng'ekifaananyi kitono tuyinza okulaba wano Sofa wakola ki Sofa waali. Sofa butunnumba. akatunnumba ako kaliko kasozi katonotono kaliko agayinja aka Sofa n'aka Marwa nako kaliko ki amayinja. wansi wano waliwo ekikko. bwe tuba tuva Sofa tulina okwolekera Kabeera ne tugamba nti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar
netubeera nga tusoma adhikari nyingi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ono netwolekera okuva esafa ogenda Marwa. Ebigambo ebyo bitegeeza ki? Allahu akbar, Allah munene. Allahu akbar, Allah munene. Allahu akbar, Allah munene. La ilaha illa Allah, teri asinzibwa mutuufu wa kusinzibwa okujjako Allah. Lahu lmulku, yenna nyini bufuzi. Walahu lhamdu, era yenna nyini tutenzezebwa. Walahu lhamdu, era yenna nyini matenda amajjuvu. Lahu lmulku, yenna nyini bufuzi. Walahu lhamdu, era yenna nyini matenda amajjuvu. Yuhyi wa yumiit, yenna nyini kuwa bulamu ate yenna nyini kutta. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, era buli kintu kyonna yakinako buki obuyinza. Awo tutambula nga tukola adhikari zaffe, twesaba Allah abeere nga atusonyiwa, tusaba Allah abeere nga atumalira, tusaba Allah buli mbeera yonna paka wetutuuka mu kikko. Mu kikko ekyo kiina wekitereerera nga bw'okitambula okuva wano kikko neeno kagambe nga wano wali straight mu kikko omwo. Kati wano balamba n'ettaala eza green, neno ne bateeka n'ettaala eza green. Awo abaami bwe tubanga tulina abakyala ffe batugamba tutemereramuuko nti tubanga abawumbingamu okudduka naye nga tutuleka betukola ki betuli nabo. Era tubeera nga tusoma ebigambo bino, rabbi ighfir warham innaka anta al-azzu al-akram. Nkiddamu, rabbi ighfir warham innaka anta al-azzu al-akram. Rabbi ighfir, Allah sonyiwa, Allah nkusaba onsonyiwe, Allah nkusaba onsonyiwe. Rabbi ighfir warham, Allah nkusaba onsonyiwe era onsaasire. Rabbi ighfir warham innaka, mazima gwe Allah, anta al-azzu, gwe w'ekitiibwa, al-akram, agulumizibwa Allah. Nobeera ng'ekyo kikola bw'okiddiringana paka womalako ebitala bino ebya green, oluvannyuma n'oddako mu adhikari. Bw'oba otuuse katunumba ng'olinnyaaka Marwa, nobeera nga osoma essura egamba nti inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim. Ekyo kiddiringana paka w'omalako akatunumba ako, era bw'otuuka e Marwa n'oyolekera kibula ng'otunuulira Kaaba, newankubadde nga togirabako naye omanya nti eri wano, n'obeera ng'olaza omukono. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Omulundi okuwera tudduka Safa ne Marwa emirundi 7, naye omulundi gwe Safa ne Marwa bw'ova Safa n'ogenda e Marwa oguguba mulundi, bw'ova e Marwa n'odda Safa ogwo nagwo mulundi. Era by'okoze Safa mu kwolekera Kaaba era by'okola e Marwa paka bw'ogenda e Safa, era ova e Safa n'ogenda e Marwa. Bw'ova Safa n'ogenda e Marwa, ova e Marwa n'odda Safa, egyo mirundi 2. N'ova Safa n'ogenda e Marwa, egyo 3. N'ova e Marwa paka Safa, egyo emeka? Emirundi 4. N'ova e Marwa n'odda Safa, egyo 5. N'ova Safa e Marwa n'odda Safa, egyo 6. N'ova Safa n'odda e Marwa, nikibeera nga tuwere 7. Olina okumanya nti emirundi egy'okwetolola giwerera giwerera Marwa, ne tubeera nga tumaliriza emirundi 7. Bwe tuba tuyingira mu Umra, tuyingira mu nniya, ate tuba tufuluma mu nniya okuva mu mizizo, tufulumamu na kusalako ki? Kusalako nviiri. Abakyala babakubiriza okubeera nti mbeera n'enviiri zammwe, naye omukolo ogwo tuba nga tunaasala enviiri, tukwata enviiri zino tubeera nga tulaba obuyiseeko, tubeera nga tukusalako. Abaami tukimanyi bulungi nnyo nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatusabira emirundi 3 omuntu asazeeko enviiri n'azimalako. Ate n'asabira omulundi gumu oyo atazikoze ekyakendezeza okukendeeza. Naye mu Hijja kyawukanako wano nga twakatandika Umra, kuba tusala enviiri emirundi 2, tusala mu Umra, tusala mu Hijja. Wano olina kukendeezaako bukendeeza,
n'olinda okumala okukola emikolo egya hijja, olunaku lw'onojja okwetoloola lwa hijja n'obeera nga osalako enviiri zonna n'obeera nga ozikola ki? Lw'onookuba ekiwa kisigama nti lwetolodde, kubanga kasita omala okukuba ekiwa gy'okkirizibwa okukola byonna by'oba oyagadde ku bino, okubeera nti ogenda weetoloola lwa hijja oba okubeera nti osalako nviiri n'omaliriza Mina n'olyoka oddawa n'odda e Makka. Nabwekiti enviiri tulina okuzikuuma n'okulaba nti tukola enkola ew'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tukimanye nti bwe tuba twetoloola emikolo gino gyonna tubeera tuli mu mizizo, naye bwe tumala okusalako enviiri ono tuba tukkirizibwa emizizo tuba tugivuddemu nga tusumulukuse. Awo oli wa ddembe ayagala okwambala ekitunge, oli wa ddembe okunaabisa owoowo, okwekuba perfume. Naye abakyala tekiba kirungi kukozesa perfume, kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagayiziriza abakyala okubeera nti bakola ki? Bakozesa perfume. Naye abaami mukkirizibwa. N'omukyala waba afunye perfume nga si yeereekaana nga nsirifu, ekuuma mbeera ye, naye eba nnungi okubeera nti agikola ki? Agikozesa. Naye mu biseera by'emizizo by'emikolo nga tulese nniya tukkirizibwa. Awo tumala okumaliriza umra yaffe nga tugimaze, netubeera nga tusumulukusa okuva mu mizizo, netubeera nga tusigaza kusaala nga tutendereza Allah. Oluvannyuma tulindirira ennaku 8 zikole ki? Ziyingire. Ennaku 8 zezirwa. Ennaku 8 ez'omwezi ogwa Dhulhajja ogw'e12 okumanyikiddwa mu Busiraamu. Olwo tuba tugenda ate kuddamu tuleete enniya tudde mu mizizo nga bwe twagibadde mu umra. Kuba nagambye nti tamattu esooka na umra, bw'omala okumaliriza n'ova mu mizizo n'obeerako awo ng'owa bulijjo atalina buzibu bwonna, n'oyambala ebitunge byo, osala njala oba osala buli kimu kyonna emizizo oba ogivuddemu. Naye olutuuka olunaku olw'omunaana tukola nga bwe twakola nga tugenda okuyingira mu ki? Mu umra. Era tulina okunaaba olunaabo lwa sunna. Tunaaba olunaabo lwaki? Olwa sunna. Ngera tukolanga bwe twakoze nga tugenda okuyingira mu ki? Okuyingira mu nniya eya umra. Bwe tumaliriza okunaaba ku luno okwawukanako ne umra gye twakoze, kubanga twaleese enniya nga tuzireetera ku Red Sea, naye wano tugenda kuleeta enniya eza hijja nga buli tuzireetera wennyini buli omu wabadde asula. Kati nga liida omukulembeze wammwe abakuŋŋwanya mu kiseera ky'okubeera nti mumaze okunaaba mwenna mwambadde, abaami bazze mu hiraami zaabwe, olwo tugenda oziddamu ate buto, abakyala bambadde ennyambala yaabwe enzigumivu, ne beera nga tuleeta enniya. Naye olina okumanya enniya bw'obanga weekoledde hijja nga yo enniya eba eyawukana n'omuntu akoledde omuntu hijja. Ezo enniya bbiri zaawukana. Enniya y'omuntu akoledde omuntu erina bwereetebwa, n'omuntu atakoledde muntu era naye erina bwekola ki? Bwereetebwa. Kati ffe tudda ku nniya ey'omuntu ayeekoledde hijja. Tugamba nti labbaika hajja fayassiruhu li wataqabbalahu minni fa in habasani habisi famahalli haythu habastani. Labbaika hajja, Allah nyanukudde okukola hijja. Fayassiruhu li, ginteeremu obwangu. Wataqabbalahu minni, era ogikkirize. Fa in habasani habisi, singa nfuna ekintataaganya. Famahalli haythu habastani, nkusaba wemba nkomye, wemba nkola ki? Wemba ntandikira. Bw'omala okwogera ebigambo ebyo n'obeera nga mulinnya bbaasi zammwe abatambudde mba musobodde, ne mbeera nga mwolekera gye bayita mu Emina. Olwo tuba tugiyingira mu mikolo direct, ne tubeera nga tutuuka Emina. Otutuuka Emina, bino bye tulina okubeera nti tufaayo okubeera nti tubikola. Bwe tuba nga tutuuse Emina, bino bye tulina okubeera nti tufaayo okulaba nti tubikola. Esswala z'Emina, Mina lusenyu ate nga lunene, naye esswala z'Emina zaawukana n'esswala nnyingi. Zaawukana n'esswala y'omuntu ali mu lugendo, ne zaawukana n'esswala y'omuntu omulwadde, ne zaawukana n'esswala nnyingi. Bwe tutuukayo tusaaliddeyo Dhuhuri rero gisaalira mu budde, naye ng'osaalira akammeka? 2. Bwe tusaala Asiri tulina okugisaalira aka 2 mu budde bwayo.
bwe tusaala magharibi tusaala eraaka 3 mu budde bwayo, bwe tusaala gundi ishai tusaala eraaka 2 mu budde bwayo. Eyo ensaala gye tusaala nga tuli luddawa, nga tuli mu kifo kyaffe ekyawa eky'Emina. Mina kulya, Mina kutendereza, Mina kusaala bye bikolebwawa Emina. Awamu n'ekyo olina okwekuuma emizizo. Twayingidde mu nniya, twaleese enniya ne tubeera nga katuziyizibwako. Omusajja okubeera nti tabikka ku mutwe, tayambala engatto ezibikka ebigere bye, tayambala katunge konna ku mubiri gwe, era talina kubeera nti akola talina kubeera nti yeekuba perfume. Ekyo kigatta abakyala n'abaami, n'okozesa obuboobo, sabbuuni, n'okozesa ebizigo ebyakawoowo. Mina ekifaananyi kisobola okubeera nti kirabikako mu mbeera efaanagana bwetyo. Oyo Emina oyo. Tenti njereere ze zisangibwa Emina mu mbeera efaanagana bwetyo. Ebyo biwagi nabyo bisangibwa Mina, era awo babikuba olunaku olw'okumeka, olunaku olw'10 bannaffe ne babeera nga basaala Eid, ffe tubeera eri nga tukuba kiwagi ekisemberayo ddala ekinene, ekyo kiriraanye Makka. Kaakati tugambye nti tuli mu Mina, kukolerawo azikaari, kutendereza Allah, kusaba Allah kutusonyiwa, kwenenyeza Allah. Okulya olina okulya n'okusaala, esswala zaawo. Kimanye nti n'oba osanze ejjama ewedde, kubanga kikisoboka, ojja kusanga ebigo nga bijjudde, naye omuntu olina okwetegereza esswala gy'ogenda okusaala Emina. Erina okubeera ng'esswala gy'ogenda okusaala Emina, ng'esswala eyo webeera ya dhuhuri ogisaalira mu budde eraaka mmeka? 2. Bw'osaala asiri n'osaala eraaka 2, bw'osaala magharibi n'osaala eraaka 3, bw'osaala ishai n'osaala eraaka mmeka? Eraaka 2. Eyo yensaala eri Emina. Eriyawukana nnyo n'ensaala zonna, ey'olugendo n'eyaki, kuba yo teri mu kugatta, wabula ate ekendeeza esswala ez'ennyenya. Subuhi nayo tugisaala eraaka 2. Olunaku lubeera lwakumeka? Lubeera lwa 8 olutandisa emikola egya hajja. Bwe bukyenkya era nga tutulabira ekigambo kyaffe labbaika Allahumma labbaika, bwe tuba tutambula okuva eri tujja Emina, tuweerera Allah labbaika Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kati bwe tubeera nga tutuuse Emina, byetukolerayo byonna bibannyonnyodde, era tusaba Allah abeere nga abituwa, tubeere nga tubikola nga Oyitibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Bwe bukya ku makya olunaku olw'omwenda, teri kirala kye tuba tulina okukola okuggyako okubeera ntwolekera olusenyu Arafa. Olunaku olw'omwenda lumanyikiddwa nti lubeera lwa kusiiba. Omuntu yenna atasiibye ennaku 10 teyalisubiddwa lunaku olwo, kubanga Allah akusonyiwa mwaka mu maaso n'omwaka emabega. Ekyo ekintu omuntu yalibadde akikola mu buli mwaka, kubanga ffenna tuli boonoonyi, naye omwonoonyi omulungi oyo akola ki? Ayenyiza Allah tabaraka wa taala. N'olw'ensonga eyo nti kirungi nnyo okubeera nti